Abavubuka bano nga bakulemberwamu mukwanaganya waabwe Patrick Orama bategeezezza ngaba ofisa w'amagye ga UPDF bwe baze basongebwamu ennwe mu bintu ebisinga era nga bwe wabaawo omuntu alina okukola ku nteekateeka ya gavumenti ey'okusaasaanya emmere mu bitundu bino tateekeddwa kubeera General Salim Saleh. Ono agamba nti abavubuka be balina okuteekebwa ku mwanjo ku nsonga eyo kubanga be bali mu by'obulimi okusinga. Kati bw'ogamba nti yaliwo okulwanyisa kubanga yakulembera ekikwatagana naye food security kiba nga kyeyakola luli bamaze dda okupulaninga okuyiwamu ssente kati balina engeri gye bamuteeka mu kifo ekirungi. Orama yeebuuzizza ne gavumenti kw'esinzidde okutandika okwagala okugyawo enkola ya bonna basome mu bitundu ebimu eby'eggwanga olw'okuba gavumenti terina nsimbi. Agamba nti gavumenti eno esobola okwonoonera ensimbi ku nsonga ezitakulaakulanya ggwanga nnyingi naye ebyenjigiriza biteekwa okuweebwa byo omwagaanya. Agamba nti olutalo olwali mu bukiikakkono bwa Uganda terusanye kubeera kyekwaso kubanga ekitongole ekiwoozi ekya Uganda Revenue Authority mu alipoota zaakyo kizze kiraga ng'omusolo bwe gweyongedde mu ggwanga. DC government ky'ova olaba yo yatandikiranga ku university. Universities and tertiary institutions ng'abaana bafuna obuyigirizibwa bwereere. Kati yali ng'eyagala kujja mpola mpola ng'ekkirira wansi mu secondary ng'ekkirira wansi mu primary. Kati bo ge bajja ekintu kye bataatwalamu kubanga kyamaanyi ne baagala te babuukire batandike ne primary. Kati abo baana bonna ojja abayiwa bonna abayiwawa. Bino byonna bituukiddewo mu kiseera ng'ebyenjigiriza bya Uganda birina okusomooza okuwera omuli abasomesa okuweebwa obusimbi obw'omunyoto, abasomesa okudduka mu ggwanga okugenda okusomesa mu masomero ag'ensaali zituliraanye n'okusomooza okulala kwonna. Eggulire lino likusakiddwa mu Bangizi Jordan ku lwa NBS Television.